nine gwanga lino wendiraba mu mutanaraba nera chinkakata ko kubalengezaayo asawa zino tuli bize nyo tukole ebintu bingi politics taina kulwanira kunze enchuka chuka taina kubera kunze enchuka chuka ya fena mubanga litali lya wala tujja kubera nga faba fuga omusajja onsibye emikono onsibye amagulu onsibye emimwa ozene arapigi nga kukontestanti womusibye emikono vision yang is not only being the president but vision yang tukulaba nti we are competing on a global trend. The state should be independent from the government but they have to work together jono muntu jono museveni bani bafuna obukulembeze ku myaka emeka na ye Uganda wano wetuuse weberanga president yakola appointment nakera ku machanti mwami byabaka magwe wadde oba chairman electoral commission ye first step eyokubba akalulu kozi mwami Museveni naye abalala bonna nabamuitinga abavubuka tebantegera bulungi kubanga baba overpoweringa n'obusiru baba overpoweringa n'obusiru era nagamba mukwano gwange Bobi Wine nti eyo gyagenda ali kumala budde nze nafuna miliyoni abiri nga nazijja mu bantu tewamanya waliyo akayimba akagamba tata mugambe nzija ndi mukubo nzija mama mugambe nzija ndi mukubo nzija